Omusumba John Baptist Kaggwa agamba nti ensangi zino abagenda okwanjulwa baba ku kijjobe ng'abamu batuukana okutwala ebintu ebitagasa omulizi firiji mu maka omutali masannyalaze n'abandi ne batwalayo emifaliso inki mukaaga kyokka ng'abazadde basula ku bitanda byakomerera. Ategeeza nti enkola eno emaze mu bangi abawejjera essuubi olw'ebyokuwasa ne babivaako. Omulyoyi w'emyoyo y'omu ayambalidde abazadde abalenga bawala baabwe ne batuuka n'okusababako obutimbe bw'ensimbi ssaako n'ebintu ebingi n'abamu ne bakomekkereza nti nga bazze ebyo balina okutwalayo. Omuzadde leka kufuula mwana wo byakufuna. Omwana Katonda teyamukuwa ow'obuwala omufunemu. Abalina ente mugende mugande leetawo n'ente 10 ente 3 olinga mukara mojja n'okwanjula kuno bannange wakujjawa omuganda nga si yayanjulanga bwatyo baberanga abantu bana bataano ne mutwala fridge mukayumba tikali mu masannyalaze. Okwogera bino nsinzidde ku kigo kya St. Modesta Bisanje mu kuyimba mmisa y'okuzza olunaku lw'abafumbo mu ssaza ly'e Masaka nga kuno agattiddeko n'emigo gy'abagole abere. Bishop Kaggwa nenyeza abamalira ensonga z'amaka mu FIDA ne poliisi gy'agambye nti bantebabaayo ng'abagatta era n'anenya n'abazadde olw'okusuulayo ogwa Naggamba mukuliza abaana be mu ddiini n'ekivuddemu kuzaala birerya ebitadde eggwanga ku bunkenke. Mwesige byonna tunakuwunjawunja mu kukkiriza kwaffe tugabanyizeeko abaana baffe ebirabo Katonda byatuwa okukkiriza okwo tubagundire mu mpisa ennungi ne mu ddiini ate bye tusobola okwewala tubyewale. Yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno nga ye Joseph Yiga owa Stella & Tubes akalaatidde abafumbo nti bwe baba bawuza bibuuza bamanye nti tebibuuza ku nsi wokka wabula nti ne muggulu kuba Katonda ajja kuba teyakunninga ng'ababuuza lwaki balemererwa okuyambako abaagalwa baabwe okubalambika amakubo agabatuusa mu ggulu. Nti ebintu bya buno bibuuza ebisenge bibuuza buli kimu kibuuza kati olaba ne Katonda akubuuza munnaaliwa oyingira otya eggulu lyange munnaaliwa. Jacinta Bwanika yakusakidde gwe lino Club Kede TV. Tudo sebo, tudo sebo, baswala.